Simba abale bafumu kumutegeje bulungi era ngena ku matanika na ku Simba na mu bunyandude na zenti no mu weekend era ngoze tani ko kuba nti no omukuru kibalama gwalogedde ke bana jama kya banange akasera ke ko kina kya munsaba kibenda kizibu kusinza ku ebo ile twakola twaingira endagano wakati wa fe aba NUP NURP wamu na wakuru ko pawa ndio kizo na ko pawa kiyo mbo kiyo mateka batu bisa batu dieka dieka sop sop kati ndaga njuka kula na bo atena yetu sop wanti eko mekereze kwa batu kiyo kumurama yosa usi wa niko sop kwa matiyo ya fichu bizio ama nubanji wako ni woke ni waka mati haa kiyo kumura vienga ama tenka kiyo wikasera mbote ni musa vechi wina mbara kwa wanti mbisonga zansili mba site chonga mkumi yenini alimu kwa mmeje kule mbira kati kwa isa wako zesa mbwa jepi nga wote wako kwa wikasera jivanji wale nenga wafi so omukuru simba ensonga eno gemuliko mulimu nyakasimbi matemali abanda uganda bobodde ensonga mujjawa obuvumu okuba nti muga mukina kyala kibagizibwe wekimanyi ensonga ekimanyi nup kati ya town centemu ne banne ate gwe obudde mubudde mugamba nti aa ekibiina kikyali kyaffe tukyetaaga akamukaweddemu nyo nola ensibwaki kiriba ekiti Neyanziza neyanze byo kubanga omulamwa mukulu nnyo ensonga eno yetaaga okuba nti etegeerekeka bulungi tetuvudde mu katale k'owino kugenda ku sekretariat ya NUP kugamba nti tugizibwa ekibiina so nga ate era njagala n'ensi etutegeere bulungi nti tetugamba nti tugizibwe ekibiina mu bukyamu bwe twali nga tusisinkana ne bannaffe aba People Power nga bakulembeddwamu mwami Kyagulanyi ne David Lewis Lubongoya bali bantu basatu abakiikirira ettundutundu lye baayogerako nga People Power Movement era mu nteeseganya zaffe no zaaviira ddala wala kuba twatandika enteeseganya mu mwaka gwa 2018 bwe twatuuka mu mwaka gwa 2019 abakulu abo bye twali tuteesezzaako baabivaako kale ne twawukana ne tugamba bagenze kuba tewali kitubatwalidde naffe tewali kitukoze ki kyetubaggyeeko nze kennyini obukulembeze bwange nga secretary general wa NURP ekibiina ekyo mu lubereberye kyali kiyitibwa National Unity Reconciliation and Development Party NURP nze ne mpandiika kubanga twali tufunye idea ey'okweteekerateekera okulonda kwa 2021 nawandiikira akalutiko k'ebyokulonda nga tubategeeza nti twalina obwetaavu nga ekibiina kya NURP okukendeeza obuwanvu bw'erinnya okulifuula NUP nga tukutuusa erinnya yokka nga tetukutte ku kawaayiro konna konna mu setup ya kibiina constitution tetwajogerako bwe twali tusaba olukusa olwo olukusa ne lwongerwa ne nkyusa erinnya okuva mu NURP ne lifuuka NUP olw'okuba nti twali twogeddeko ne mwami Kyagulanyi ne ttiimu ye twabakubira nze kennyini nabakubira naye tebampa attention nga tubagamba nti bane twakyusizza ekibiina bwe muba nga mulina enteekateeka ey'okubanga era mujja ne mutwegattako tuli open you can come mukulusimbwa njagala ogemusa tumete obulambule bulungi NURP evamu NUP ng'ekyali mikono gyammwe nga nze sekuritale jeno w'ekibiina ekyo era certificate badging okuva mu electoral commission mu ngenaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana 2019 bwe bamba certificate erinnya lyalabika bulungi era nagenda mu maaso n'okulikulitinga ba members mu NUP nga nze sekuritale jeno waayo mwami Kyagulanyi bwe namutuukirira teyampa audience kubanga jukira mu 2018 twali twogeddeganyizaako naye teyampa audience ne tutambulira ddala nga tebatuwadde kuddamu kugamba nti bakyali interested kukola naffe joli abalamu mu mwaka gw'12 mu mwezi gw'omukaaga bwe baddamu ne bakubira mwami Kibalama naye nga ate tetwali tumonitaringa eryaligenda mu maaso mu ggwanga yes 2022 bwe bakomerawo mu mwezi gw'omukaaga ne bagamba bannaabe tukomyewo tukolagane nze kennyini ne mbagamba nti yes mukoze bulungi kubanga ekibiina ky'abantu bonna era ffe tetugenda basibira wabweru naye mu kukomawo ogwaleero twetaaga tubeeko ne byetuwandiika kubanga ku mulundi guli bwe mwajja twakole ebintu mutali buwandiike ne muyitawo ne mugenda temwakomawo
temwakola bunanza mwali mweyamye so olwali kwagala tubeeko bye tuwandiika ne bazina pages bbiri tuziwandiike wansi zitugaidinge nga mu nkolagana gye tukola ki gye tukolaganamu kubanga constitution y'ekibiina eno gye ninako kopi ekulaga nti tusobolera ddala bulungi nnyo mpozi okwongera okukitegeeza bannayuganda constitution eno ekulaga bammembers bafaanana batya mu kibiina abaami abo twabayingiza mu kibiina nga batugambye nti balina ekibiina ekyabwe kye bayita people power movement era bajoyininga ekibiina nga affiliate members as an organization so singa individuals kusimba ninasoba biyinzekawo bunyonyola ensonga eyo omanyi ensonga ekimu erimu amateeka yes mulimanya basitemwalina baloya bakibiina basobola okutegeera nti people power is just a movement temusobola kuba nimukola nayo omukago kakati kino nakyo kiri very interesting nti bwe twali nga tuyingidde mu nteeseganya kubanga enteeseganya zaffe zaali mu closed doors mwami Lewis David Lewis Lubongoya kati sekuritale jeno w'ekibiina yaweebwa obuvunaanyizibwa olwokuba nti twali tukwagala openinga up eri obaoliabo betwalise ba computers baffe nga twagala tutekumirenga ekyabo mwami Lubongoya yaweebwa omutemwa obuvunaanyizibwa atukiikirire ffembi since baali bajja twegattako era ye yadraftinga endagaano eno gye tugamba nti olwaliro etuusa okukola ki okuzibwa obujja kubanga ebintu bino bibeera mu buwandiike era ye yakwata endagaano eno n'agidraftinga n'agituwa nga bw'ogira abwe tuyifaanana n'agisayininga ng'agisayininga on behalf ye kye yayita ki people power movement fulokuba nti twali twagala okuba nga tutambula wamu ekintu kye twakikuumira munda mu mitima gyaffe era ne bayingira nga affiliate group tukizudde luvannyuma ate nakyo nti bo kye beeyita tekibangawo mu Uganda era si be bannannyini kyo era tekiriiwo naye kakati eyo ne beera subject of interpretation awo nyinogogera kuba nti ovaawo onoosomea tutaganyawo for how long mukwaleekubanga kyokuba nti no mukimanya nti kubeko ateriiwo era lwaki at this time tomuvaayo neyanziza ssebo endagaano eno yakolebwa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2022 nesayiningibwa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omusanvu 2022 era ye nyininyini mwami Lubongoya nga akola draft eno mulimu clauses ziri 5 mu clause ey'okutaano egamba bweti nti the two parties have agreed to these terms having fully consented to them and without any compulsion the memorandum shall be reviewed a year from the date of executing this agreement bwe tuba nga tutunula lwaki twavudde kigamba bwe kiti nti enjuyi zina ebbiri ne people power bakkiriziganyiza bulungi nnyo mu nteeseganya zaabwe ze babaddemu nga tewaliwo bukwakkulizo bwonna bubanga butunulwamu naye endagaano eno ekoleddwa wakati w'abantu bano ababiri egenda kubanga eddamu okutunuulirwa ng'omwaka mulamba gukoze eki mulamba olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 bwe tuba nga tutunuulira endagaano eyakolebwa ng'erina ebintu byeyogerako wano biri kuba bino bisike twabiwandiika naye twabikaanyako nti tunaabeeranga n'ebifo tunaabeeranga ne offices ku secretariat mu bukulembeze mwami Kyagulanyi bwe nalayiza mwami Kyagulanyi nze kennyini nze namulayiza ku bukulembeze bwa NUP kuba nze nali custodian secretary general ne mu lukiiko olwo ne nnondebwa okubeera senior administrative secretary ow'ekibiina ofiisi eyogerwako mu ndagaano eno ne ofiisi tetondebwangawo mwami Kibalama n'abantu abalala abaali mu ndagaano eno balina okubeera n'ofiisi zaabwe ezitatondebwangawo oboolyawo kye tuvudde tugamba nti nga tusemberedde ennaku z'omwezi nga 11 katuwandiikire bannaffe kuba tukola ebintu bbanija kusaba okukwata endagaano eyo ojuze mu kamera bulungi nnyo munnayuganda asobole okuba nti alaba nga kyetwogerako si bibyo ebijja buzimu wabula ensonga kyetwogerako yeeyo yennyininnyini etambula okusobola okusigala gwengo nyonyonyola then endagaano erabwako tuba kabonero akaliko akatuka okupawa then ambula gy'okutteeri akabonero kali akali mu nsonda keekandi ka NUP akabonero akali mu nsonda keka NUP kubanga ambulera eno nga akabonero k'ekibiina twakawandiisa mu mwaka gwa 2004
Mwira. Nti mwaka kwa 2020 tetwa alina kabonero ka. Okay. Era mwami chakulani. Kalina kintu kyayongedde ku ki? Ku kabonero ka. Wabula yajja n'ayingira mu kibiina. Nga omuntu yenna omulala yagadde akola ki? Bwe yali badde ayingira mu kibiina. Buno mukolo guli wano gwadde bigere bisibe bwongoye. On behalf of the People Power Movement. Walumwami Kibalama naye n'asayiningako nga yali party president kubanga endagaano njagala ogitunuulire nti yakolebwa tetunagenda mu delegates conference efuula mwami Kyagulanyi ki president w'ekibiina kitegeeza nti twali tukola endagaano nze nasayiningako nga secretary general wa NUP mwami Kibalama n'asayiningako nga president wa NUP so ebibadde bibongesebwa nti ffe twawaayo ekibiina nga bakiyita NURP mwami Kyagulanyi no. Abantu batusanga tuli mu NUP mu bukulembeze nga weebuli mukulisibwa temuwangayo NURP nedda sebo mumwatusi ne mukifuula NUP nze kennyini kubanga singa waalibaddewo omuntu omulala eyakikola n'aligambye nti ffe twakyusa it was my leadership nga secretary general era nze nawandikira inspector general mu police nga mutegeeza ku lukiiko olwalina okutuula hotel triangle nempandikira chairman wa electoral commission ebiseera ebyo yali Yari umbrella twagiteekawo mu 2009 teyazze mu mwaka guno na mwami Kyagulanyi so nno kakati awoolabira nti ffe twateesa ebintu bino ng'abantu tetwateesa bintu bino twagala kulwanisa muntu yenna ne bwe biba nga tebitambudde bulungi ate kugenda kubeera buvunaanyizibwa bwaffe okwesobolayo era okulaba nti bitereera kubanga the end of the day bannayuganda bo kyebasinga okuba nga beetaaga nange nga mwendi twetaaga okubanga bye tukola biri mu mateeka omuntu yenna ava ku mateeka agenda kubeeranga asasuliranga ye ekintu kino njagala tukitegeere bulungi nnyo bannaffe abatulaba ku STV nti ffe nga abantu abaatandika ekibiina kya NUP tetulina problem tetukayanira kibiina tukayanira obubananyini bwa kibiina ne twagala nnyo rule of law okuba ng'ennyikira munda mu kibiina gyemwakkaanyako bibenga endagaano zemwako bibenga zezitambula eyo nsonga nkulu nnyo naye ate enjagala okimanyi nti gye twakkaanyaako waliwo supremacy gye tuyita constitution y'ekibiina eyo nsonga nkulu nnyo nti webatogobereddwa nakyo ate kigenda kuleetera obukulembeze bwe twateekawo ekizibu kinene nnyo kubanga bateekeddwa otubuulira kiki kyekyavaawo tetukolanga ka amendments mu constitution nkulaze nti olwaleero nina constitutions bbiri eno ojja kwesanga nti bannaffe abazza eggulo gye baabawa gye bakozesa bakyagulanyi kino nze nkiteekako nga maze okunoonyereza nga nkizudde nti nze kopi eyaffe gye twasigaza nga tuwandiisa ekibiina kubanga wuwandiisa baliteiningayo kopi emu naawe awandiisiza ne bakuwa kopi kakati eno kopi yeyawandiisibwa mu mwaka gwa 2009 ndowooza kameramaani osobola okuba nti ozuumingamuko abantu gye bategeera bannaffe nti kyetuliko sikyakuggwa leero bwe tunaba nga tetunaba kufuna bwenkanya mu nsonga zino ezikwatagana ku mateeka constitution eno ebaddewo era erambika bulungi nnyo butya ebintu bino bwe birina okuba nga bikola ki nga bitambula bwe ndaba constitution eriwo nga tetukolanga amendments mu constitution kubanga muno mulimu akawaayi akakulaga butya constitution bw'egenda okuba nga ekola ki ekyusibwa bwe mukyusa erinnya nebira shopeni nida mu NUP mwajenga constitution mateeka nga y'omu tacyukangako era eyo close twagiteekamu nga tuwandiikira abaakakiiko nti tukyusa linnya naye ebigalo byonna byonna bisigalangamu byali ngenda sababu biyimirizaawo njakuza mukulu owa NRM.